Ono ye Makanika Rayan musi nga akusomesa kungereche yokulabira mu motoka yo okujidabiriza kuno okujikanika wano ku YouTube channel ye. Don't forget to subscribe. Kwaniriza sebo mulabi wafe owa channel ya feno eri mu manyaga Makanika Rayan musi webale nyo webale dalagwe ya jeyu nga ko songa ati toba na mtima muvi toba na mtima kwa chinyanya sheyari ingira koba no bagambe ba subscribing ate babenga basobola okubeera nga balike nga buli kituteekayo babenga basobola okubeera nga bakifuna tubeera ku nsonga ya bidduka ku luguudo pikipiki motoka gwavuga gwali atambulirako omuntu yenna ensonga ze tubeerako ebyokukanika yagala gula motoka byonna tubibeerako tusobola okubeera nga tuyiga okuyiga tekukoma bingi besobola okubeera nga oyiga kale no webale nnyo kyokola nze Nampala Yusuf nga ndi ne enginiya Rayan Musisi bututera okubeera naye waneeno kasoka akubuuzeeko. Okay, bane mwebale nnyo kubanga mutugoberera muli mutya mulambu tambula butya mwebale kubanga muyiga mwebale kujja mu classes za fenze engineer Rayan baba mwemita Makanika Rayan Musisi mwebale nnyo kubanga mufaayo ku nsonga zetwogerako ensonga zekkubo ensonga zemotoka ensonga zokanika byonna fe twasalawo tubenga tubaweereza twalaba wali space abantu bambi temumanyi abantu mubiddwa nnyo. Tugamba katuje tubabererewo tubayambeko at least kyendowooza nti fapola affe mwenna mwinako ebyo byamaanyi bye muyize mwinako ebyo byemweyongeddeko obwongo wamutongedde obuuzi okusa ku nsonga nyingi ate n'olwaliro wetuli wano so show eno ebeerawo buli bwe twagalira okugikola every week ndoza tubaako ne programu empya tubakyusaako ntubalala ku luguudo netutuulako netwogerako namwe netugendako mu bondi netugendako mu garaji. So now tusobola okuba nga twegatta wamu nawe weyagala okuba nga obeerako ku pano yaffe wano shuyalere wa gidola yani auto engineering service banono ba makanika basange bakireka namugongo road ku nsonga zonna ezikwata ku bidduka so okuba nga obakubirako enamba zaabwe jaziira bawansaawo. So n'olwaleero tuzze ne topic endala mubenga mubeerako ate muginyumire muyige mugende mu comment section mulaikinge muteese enamba zaffe zisobola n'otukubira n'otuwabulamu pana tetuli bantu tusobola okukola ensobi dano singo kutuyombesa bokola ki sife tutegere nnyo abula tuba sharingira ku mbi tumanyi ate oyinza kubanga goyina kye wali agadde tukole naye lokuba tubate tuchikoze ate na gote gufuko musango kubanga gwechegwecho yagala kusawa eyo naye nafe tubako ne problem tunongade munacho ogerako binji tujagenda tubiyogera mutusabire kubedanga tuwangala naye we tugenda kubanga kisokona ko lwalero ingini yanalaba jebuvuddeko nga Uganda parliament nga bol topic eriwo boogera kuwa o traffic officer baadhi baze batulaga akola enkuba ebakuba kati banje enaku zino enkuba erimu bakuba bali mukola nani bendala yebazike engudo ebinya nga wabaddewo okusiima omutraffic oyo omukyala gwe yakuba oluyi ne bamusiima nnyo nti teyaddiza mukyala oyo ensonga eyo nalabye banje abagiteesezzaako naye ne ngamba nti okay being into already omukyalo oyo bamutute mu kooti ebimu biyinza obutoogerwako naye gwe wakirabye otya shortly tusooka okwebaza Uganda Police Force olw'emirimu gye mukoze mu society however wakyaliwo ensobi nyingi ndi omu waliwo abaserikale badde babiri olwo omuserikale yalabibwako ku roundabout yawo nga kwa kashia sera watero kolira msiramu oyo nkube mukuba ndio mukuba soko kuwa edobozi lyange kusaidia ya TikTok mami ya simi bambi agalo muri mugwe nti abera mujjamu akawungeza ningo laba ali free nabantu tagira nti nteka mukechi waya mberewo akola muri mugwe rakatonda bambi ya video na mtsa msiramu naleba mtsa shule noge nokola hija issue about omujali yakuwa msirikali oluye birimu ebintu bingi kusaidia fawako ese ngudo na abasirikale abatu kwasi amateka kuchi ku ngudo bino tuze tubisomesa fawako ese ngudo tino okuba nempisa ngaffe abaffe nyatudde yoko incident ene tandikira watu ka utuka kuchi ndo so avaye nokuba ku musirikale ruli echo chenyine chimana ngendo kugamba nti okay bimu bwe mbyogera ke bimu mbyogera ko ngamu na mateka yes nti tutugoberera tuzita relevant facts olo tuba tugenze mu byobujulizi nti omukazi okuba kikyamu yes naye Rayan nyinza okumalaga veri ne kukuba luyi kinza okuba kizibu mpozi ngandika akajama yakwata ekintu ekyo yakwata waliwo editing esoko okuveri emabega yonna oba ebibuzo bingi ebisobola okubeera waawo however ekyokukuba kiki kikyamu naye
Walo che tuita provocation. Mumateka. Chokoza, chokoza. Uchegeda. Ulina kubanga yunayo defense. True. Ntiyao mbuyan chokozeza. Day and day ni provocation ubagendo kujibalira. So si kumala kufu gode waka ugendo kwa ato mu gode. Ulo vila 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 Netu chilaba angachiri yao chihapi ni ingi dawe njini. So kaliko gami nti fe abavuga. Na haba sirikali ba na haba kuwasi saa mpisa kulugudo. Na haba chikulu nja kuwe chokula bidako. Umoto kanalina mwaba ntubali inga mukaga. Ok sija kuogera lugudo chi. Wanga yeo situa yogera na yeye na agama mumusonyiwe na tumusonyiwa. But walo watuafika yali atusula mlugudo. Edabu webaba anga kamera zari uo mchitu nduwe cho. Mkama nyambe na mekucho gira mkunyumi ya mbo zeno. Kwanga chistufu ya lia ino kubela anga kwatiwa. Emirundi ya bidi ya chigeza hako. Nga ayagala kutusu ula mulugudu. Mayoga manda haku kuata haku sindike. Hakusule mulugudu. Emirundi ya ni fakti. Kwa kula anga bantu bakulu. Netumanye chizo kule kubanga baboda bali bandizo kunga na gamba. Kakube kola boti nengamba na baboda bali zoku wakumu tuwa fikio. Nebamu kola chi. Nebamu kuwa nengamba gwena ina ye. Simbula tugende. Netuvawo. So. Binonga temuna ba kubera nga mugamba ndi musalira omukyalo oyo musango. Fena abali ku lugudo tulina okumanya bwe tweyisa. Okay, kali nze bwe manda ebintu bino. Ekisoka bino okulowooza ku side zo mebbiri. Yafa wakozesa kubo ne Uganda police ekwatsa amateeka. Waliwo police etwala ssente z'eggwanga okusomesa abasirikale baayo era basoma. Ne tulina mu n'ekikyamu. Abasirikale abasinga ndoza waliwo akadinise akabalwanyisa ennyo yingira traffic. Watu chimanyi kukubo Mwaka lifetuwa kugira mazima kulika kasendi kulika kasi kulika kasendi wano musanyu wano muwayo kabwe ne wabanga to musanyu waluwe entege daga nebeda wakati uo mtu akwese kubo no musirikali nye tuja genda yo tunato gira kunguzi kukubo nilaye show ya fe mjirinde tuja kuja fetuwa kurongo sabi ntubi kwa ta kukubo tuinzo kugira mikunyiza nadayo neno nyeleza kukwisi neseo jiava Kigambibwa omukyala yali avuga nga ayogera ku simu. Omwami n'amuyimiriza n'agaana. Bamuyimiriza n'agaana n'abukira akawiriwiri. N'amusanga Capital Shop azaawo. Bamusanga omukyala ajjayo esima mu recording amugamba lwaki okwata bikibiki. Jukira polisi n'amateeka agajifuga. Omuntu waba aganye okukola ky'oyagala n'akusinza amaanyi. Kwa tulinako obuzibu mu Uganda muno. Nti ebintu ebimbi kyakwasaganyizibwa manuwale. Ensi ezikulaakulanye tusinga zikwasaganya ebintu mu ngeri ya digito. Nti singa omuntu akola omusango tekiragana musirikale mukwata. Kino kirabeeko e Rwanda. Etteeka w'olimenyera bw'oti penalty ogisangayo. Oba ku akawunti yo kasendi nga kavaako. Kibula ka ne w'abaani tamenya mateeka ga kisiru. Naye wano bikyakwasizibwa manuwale. Kibula abaawo okuteesa. Nsobola okuba ekitala omusirikale n'ankwala nga tukoze tutya muganda. N'abala omutwalo gwe muwa n'ebizibu byalese waka alese akaana akalwadde tufyenta abasirikale bafe bafuna akasente kati nimukko. Wadde ng'emirimu gye bakola mingi obola kati batuuka n'okwagala okwesasula ku kkubo. Why? Kati ekipapula ky'ekkubo kya 10,000 tukigabane. Ekyo manyi oli dereva bali bakimugambyeko. Tukigabane. Wabula ensi yaffe tuli mu kugiziika. Obola bino bigatuukawo. Tulina mu ne sekita ya gamba n'ogu. Kasama nyi DPC weri mumanyi IGP mkwano gwange araya ni nkumanyi alo yogera nono ekintu ekimu kubisinze okwono ne gwanga lyaffe because nti manyi omusirikale bwati manyi yo osi bwati manyi yo MP bwati kakati bwe tugoberere omusango ogwo omuwala omukyala bwayagala okurecording omuki omusirikale sirikale abamute bwabanga kiyali akola kyali mateeka tulina n'okuyigiriza abantu baffe Kubango manyo liku mateka, let us accept. Enaku no mulembe gwachuse, chobola video eno jiraba. Oli akuma obujulizi mubenga mukayana. So omusirikale akube simu y'omukyala egwa. Wansi. Bwajikuba negwa wansi, abakyala baagala masimu gaabwe enaku zino. Chobola ojasanga akatambi akajira muzije tukole tyompe ya iPhone. Chobola ba, kati simu y'oli bwegwa, asituka n'obusungu. Fena katonda yatuwa obwongo, nze obwongo waffe tukozesa mubaliranga ku jibi. Jibi nze obwongo na jibiemu, nyinza okuba na jibiemu, naye nga yange ereka ekiwuka ng'entegera yange entono ku yiyo. Kati ebiseera ebisinga fena tutegera kye kimu. Naye nga fena tulowooza nti tukola ki? Tutegera kye. Obulaba alagadi yagamba nti fena abantu tuli balalu. Naye obulalu bwaffe bulina level. Obulalu omuntu gukana naye n'olanga byakisiru byayogera. N'omwesonyiwa.
n'omuvaako abantu abanya kumenge mukimanyi omuntu amutamibwa looza ategera nnyo singa abatanywedde kati omukyalo olwalonda essimu n'obusungu n'akuba omusirikale ki kati sinaario zitandikira wabula nebaza omusirikale kureactinga professionally and ne public waliwo ekitiibwa kyewaddenyo abakazi singa customer emorokoyo yali musajja nga ye yakuba omusirikale oluyi naye ngaomusirikale yali mukyala kyandibadde kisawundinga nnyo naye munaye muyenge gye mukutuma akyala ngamba ti tiviza newaka mune batukuba leero n'agamba ne mutaloopa onaloperanga ababayira awo abapoliisi balinze nnyo emisango egyo nze nagendawo ku poliisi emu ng'ogenza okuopa ndi bakubye akazi akubye nagendayo ku nsonga za mmotoka waliwo kasuma nge bamutomye ne mmotoka naye waliwo omwami yajja ofiisi mwe yaloopa yali kumpi neya traffic ng'aloopa bannaaye bankube waka omukazi yange ng'alina ne bruzo ziraba naye abasirikale abaalimu bakyala baatulika ne baseka bami omusajja olw'okuswala n'akola ki n'afuluma n'agenda so nti waliwo ne byetulabanga biro naye abasajja batukubira ddala ne batukuba naye kirungi omusango ogwo gukyali mu kkooti katulinde tulabe gye gugenda okubeera nga gukkira omanye ebiseera ebimu public nalaba yagenda nnyo yanenya nnyo omukyala public yayena nnyo omukyala ngera bw'omanyi nti emirundi egisinga omuganda agamba nti tosala gwakawala gwakalinzi nga tonabakolaki katulinde tulabe gye kigenda okubeera kuba manyi tegugenda kubeera gumu giringa ebiri esatu egisobola okutambulirawo awo negisobola okuggwera naye nga nze ndowooza ensobi yonna eba ekoleddwa omuntu obusungu tubeera nabwo tokuba muntu okay nze ndowooza ngeri nti tulina okwongera okusomesa abantu ng'omulimu guno gwetukolera ddala gwennyini gwe mutuufu ne gavumenti ne poliisi bwemuba temusobola kusomesa abantu mutweyambise fetusomesa abantu for free naye okutufandinga tandika atleast otambula nga tusomesa public accidents ezimusobola okwewalika n'ekirala bwe twakula omuzadde omutuufu bw'okwata omwana omukuba embooka emu bbiri n'akuba enduulu n'akaaba n'omuta n'adduka omuzadde omutuufu tagoba mwana oyo ekitegeera kitegeeza ki nti ku kyemanyi ekitono omuntu nga talina byamagendo byali mukukusa poliisi eyo eyamagendo gyemanyi nti bemukube bakkiriza okubeera nga bagoba naye traffic offences yes naye traffic offences kirowooza nti waliwo ensonga lwaki waligobye omuntu ke kali koyogedde nti ebitaala ebyo ebimu biriko zi kamera nze ndowooza ne gavumenti eyongeremu maanyi mukulaba nti omuntu akoze omusango kamera eyo eba esobola okubeera ngaemukola ki nedda kiri bwe kiti gavumenti yaffe ekoze aweva ekyakola naye waliwo kye bayita olaba singa omenya omusango oba nenkutomera waliwo kye bayita blacklist kimu oba mbadde mukimanyi blacklist singa nkutomera nenziruka kye bayita hit and run oba nenkola omusango guno omusirikale n'andaba akwata number plate yange n'agiteeka mu system ya poliisi era erinaggulwawo kyobola nti omuntu asobokola omusango naye bamukwata nebagamba wakola omusango ng'ennaku z'omwezi bwe ziti watomera omuntu n'odduka bw'otomera omuntu n'odduka watomera mu kyobwa ekiti nebwekiti ne bakulaga ne footage emmotoka ye erina kusooka kukiryaninga musango ogwo okugita naawe omuntu agirimu oba si ekyo omuntu yagirimu by that time cause mammanyi nti ennaku z'omwezi ttaano emmotoka yange nali ngiwadde Nampala mujje mu bisootinge so kyobola tebakkiriza musirikale kugoba muntu adduse system eyo yateekebwawo blacklist omuntu n'akutomera gwe tomugoba kwata number plate ye bw'omala okugikwata gitwala olope ku poliisi bagiteeke mu blacklist eneeyisa ku luguudo fe abali ku luguudo n'abapoliisi mbalaba ku luguudo abapoliisi balina olwe batuuka omanye ennaku zino kati n'ebipapula bifuuse ebipapula kati jamu ali mu kibuga muno ali part of that nti abana ab'ebipapula kati bayimiriza babeera ne kona yabwe babeera oba ku makya nayimira mukubo wakati otegeera naye ng'amba naye kati ekyo kipapula oba okyali awo aba izitu wutofu simanyi wutofu aba abataxi nabo bali mu luguudo lwe lumu olwo bali mukola luguudo lufunda nabo bali mukwata taxi waliwo n'obutrakita obukola olwo ate mu luguudo lwe lumu era bonna abo bali awo oluguudo lufuuse eki bakama baffe lwaki nze ndowooza nti waliwo mekanizimu ate endala zemusobola okukozesa tukyaka abajjaamu ate mutaddeko ate enkwata eno endala gyemuleeseewo ekyo no kyalibadde awo naye waliwo olulaba omupoliisi alengera emotoka ejja n'ayagala okugiyimiriza
natambula ngadda mu kubo najikuba mama bana itubagala muli balamu ba police eranze walogo na imirigo na gamba awo olaba ku lugongo bypass awo ne magamba officer tubagala muli balamu abantu bo imiriza ndu bayine ebizibu byaba abamu baba betamiride agenda kukube motoka ami akagula subaru ye abamu bambi tebamaina kuvuga bulungi kukubo yagenze ne yewole motoka bana abaziwola amana najeta kukubuta nakakasa ko zife tukola inspection za motoka tuguza abantu moka no maloji muza namza nimgana mayovuge motoka ha sina kakasa bulungi nenja kuigira muyange no muwo omuntu asoka amutusa beterereze nera jajisa kukubo kwa iye akute senze na ajigula aina pamito baya ajijawa inga yaji na kwebe sibe tuzula bolwalero however twagale nkwatagana wakati wa polisi wae chogande chaba basirikale okira nga kukubo bichi nechilala basirikale ba bamire mujifuse banji sirikale yafuse banji kukubo na ono waliwo wano mukaga tona utakona lya waliwo wala mukaga ni nabe manyawe kawandawo sikira ikasanga wo 10 no gamba bane 10 bonabo ne beba mayi deployment ya osaba wekitundu abachi koze ne isho ya batu mti abantu osokera kumacha we papula bali mukubo bichi tendo za tuitiride egwangu kubanga alifugiwa ku birozo byo muntu era bila era isho ya tedifugiwa ku system tikale singa system ebaddeo we need to accept nti moro kakati nyingi engudo tezeyongeddeko ziba zigenda kumacha abantu babera jamu abamunji baleko no budo bulala obutali bwa kubera bize nyo ate mwenate mujako mulundi gumu kubanga go wabutofu oline chikwe kwa chyo gendo kola kwata gane police obagame ndi afi tujja kola ku lwoko biri ne weza ngo msirikala ali wali bana bawutofu bali wano jamu na waliwo na abala benera bita kesi sinayo utofunda ne kesi sinayo ne banga na yeye galezayo lunaku lweru mubi onane bibanga bali ku lugudo yatabuka asebo ne banyabo mutereze mwecho ekyo tekiri yo mulundi no gumo lugudo lumolo mwe nabantu basatu ule mulimu kulwanira no na abavuga ne lobanga bebo kuna obo chali ya muzei na yage na kuweleza gwanga esa wanga bili ne masuka ne bazisiba so all in all tubasaba kubanga tukoyisa bulunye ngudo zafe abasirikale bobogena kwato omuntu please yogera naye mu ngeri y'obuvunaanyizibwa nawe gwe bakutte tolaga nti because of waguzi akamono omusirikale ayinza okukwata nga ayine emmotoka miliyoni nga bibiri nga jasi yefuda ali kukuba akola mirimu kuba bakoze mu kasente naku zina abaana abo so tuwangane kitiibwa balima balunda balina ebizibu ebibakola ebiralala so tuwangane ekitiibwa mu mirimu fenna gye tukola omusirikale oba okutta omuntu munyenyole munaye okoze omusango kadwale mtu aso kuatanga kapande kadineri ke kwese nabasikala mbafuse ba komando yekwe kabwati mu kimotoka oba wakabwali atenga tugamba ndio prevention kwanga lwachi wekweka umale kukola musangu antu kadwafuse ba komando bera wo olibwa kulengera tagenda kujja kola musangu ogo nebo wekwa kitegezo yagala gukole omubonereze lwachi olinda male gukola bwe ngukola nenzitiramu abantu so then ne government gisabe yongere muko ku system kya bintu bive nyo ku ordinary things zenu tuwe kanze nga ne send government ze andi collect in the solo kole ngudo like weka anga zigenda mu muntu ya salawo kalera we bale nyo ze kendere wagule mtayenzo uli atundi yadda kawombi keke nguzi naga nenza abira kukubo ngo msana gunkube msana gunjo chem kwe liwa ne mbana fe babanzi benange babanzi nange ah zino kansalo nga bwenda kale we bale nyo mulabi wa fe bale dala tuko jukiza gena maso gamba mono omusharing reko omugamba subscribing asubwa bingi no munaffe asubwa mubulire chicha ino kubanga kola elimu manyaga makanika Rayan msi YouTube channel eno obengo sobolo kwera ngola babuze chibuzo chakala kwera ngoboza namba ze simu wezili awo kubulide garage weri wo sobolo kwera ngo tusingana uboze ayagala okugule moto kayo yagala kola inspection ibyo nebyo we bali nyoba edala katukutese so chota tegede banebuza mayi manyo ku reacting nga muri ma office ga mwe no yayogede bichi a please fetulie no wansi ku ground tuli mu bantu police no muntu wa bulijo almost fetukola mne mgwa amanyi kubanga tuko ataganya police no muntu wa bulijo fene gwanga le fetu yagala nga tuli basanyo Ono ye Makanika Rayan musi nga akusomesa kungeri kyeyo kulabirira mu motoka yo okujiddaabiriza kuno okugikanika wano ku YouTube channel ye don't forget to subscribe